Red Top, the King's Beer, Kaimba Rachel Numa, Bweka Tio, Weka Tambre, Nya Kaimba, Stoka Tambre, Babita Bobby Wine, Atenyo Gera, Eddie Kenzo, Yati Nimida Kaimba Kombele Weka. Kakome una gomu duanyo, oso ugenu nyagala peji yangi. Musa ugena kulubo wa chemba live, ku peji yangi, mujigoberidi. Bane nebazanya abantu bajumbide peji yangi, ya lubo wa chemba live. Mugene mujijumbide, genda ku peji yangi ya Facebook, lubo wa chemba, share it, Lubo wa chemba live. Chigambo live chino kubira ko. Lubo wa chemba live. You can share it. Nemi kwa nojo. Oso kubanga you follow it. Mpona mpona. Ate ni like it. Oso kubanga ujagadi. Genda kulubo wa chemba live. Lubo wa chemba live. Peje ujagadi. Bobe, Busaka, Nabu Nabu Reggae, Gabu Tukuzi, Nego Tukendo Tikola, Wano Wet Yeni, Uba Doku Tisla, Piris Naraga, Bia Waba Chavazinga, Piris Naraga, Ulira, Okuru Guma Kwempolo Goma. Omwenge, kikutu ndibuwa eri abo, wapa kalikuwa za miyake kumina manane jobo kuru, nua, novu na nisibuwa. The watch, Chapter Sakaga from Kuala. In Yanka, in Ziga, Okosakuna Masata Gazosa, we want some Omsai Buku, Gakutu Sibako. Headache, I want you to have a girl. Akura Kumaina Garuma, Omogongo, Emingo, No Musuda, Elanga Gandiwa, Mumaduka Gonagona Gatunda Idagala, Ni Pharmacies, Okueto Lore Yuanga Yona Yona. Headache, Idagala Ilujino, Elikore Wamanaife, Aba Royal Pharmaceuticals, Obuma Nerowe Goyongira, Jobo No Musao. Kakati Uganda nga ampuliriza nawa andaba ku Facebook kulubo wa chemba live page ya lubo wa chemba live ku Facebook wali tutambudde tuli mbantu mitwale ibiri mugene maso kubanga magala page ya lubo wa chemba live by the way any case since singo kubanga following yo abantu abanjiwa mashe nze singa abantu abangobiri ya Facebook wana Mr. Andrew Union na so mugene maso kubanga mugobiri ya page ya lubo wa chemba live chijia kubaji epikisaya bimasi la Uganda chijia kubaji chuka kakati headache kastro mtuwe kubaji kubaji mbili kuruma genda kufamasi kulio kumpi ba klinik oba gambe headache nengo inofuna okulagiriwa okuveri omusawo
Kakati mugangi kwa mpuliriza, unakuluwa lero. Ebintu ebisinga mu nsi bibeeramu by'otosuubira mu nsi bibeeramu kino kisobola okubeeramu kino ne kibeeramu na kino kibeeramu abasajja ba Pakistan abantu baabwe abasinga balwala ebibumba oba ekibumba balwala emitima ekibumba n'omutima. Kakati business etambula mu Asia. Yegeta kone gundi. Bon maru siwe gundi usomi. Usomi. Kakati batu nulida emisaiji nengeji kuwata gana. So business munsi. Abasajja gwe choto subida. Waliwa bachifuna musente. Kakati echini mumambuka. Ga. Galibia, maja ka Afrika, natala egwangi ya Libya, nechiri mu Chad, echiri mu Central African Republic, mu Uganda chisirikiri demu ko, nemuse zimwe za Afrika, echintu chemino kubanga muri ya kunzi, aba Pakistani, bafusa aba Pakistani, aba Filipino, bafusa aba Filipino, naba China, bafusa aba China. Kati naba gaga mu Europe, beyambisa Afrika, okufuna ebintu ebyenjogeddeko. Kati omuntu, bamutwala mu ddwaliro. Oba bamuwamba. Ensigo bademba denjira bidi n'ensigo. Ne bamujjamu ebitundu, ebimu ku mubiri, munda mubiri gwe. Nebafa. Sichi akusaga. Abamba izo kumpuliza. Lubu wali kuchi. Sichi akusaga. Ensi egenze echuka chuka. Elava wala mwe naba sajja. Abako ya mawanga gabu wala bu. Njaka mumpulizi. Mubelemu constant contact. Naba ntubamu. Constant contact. N'abantu bamu. Abantu babatidde mu liyanja li Mediterranean. Ere nyanja eyo. Ejjudde ndoza kati emizimu. Nenga abajjamu ebintu ebyenjogedde. Abazungu bano. Beba singo kuteka mu sente. Na bana bava mu Asia abagaga. Kubanga spare wo muntu kizibwe mufuna mu bo. Oyinza okwebuza bote bafa. Ebine ebyabafuti babiyagala. Bakujjamu omutima. Nga gukya asamba. Kubanga gukya alina obulamu. Ne baguteeka mu kifo kiba kikuumiramu. Oba ensigo. Oba ekibumba. Ebintu bino mu nawuliriza documentary lili nzigwa mama. Nga abantu bakola deal wano mu Africa ezitagambika. Mu Buyindi bagenda mu bana eri abaavu. Business ya yebintu y'abantu yeyongedde. Kati wale wafe mu Uganda babadde balinda malwaliro ne basasula ba doctors. Ejo na chivuli dako, nerewa bebe ya Uganda bi sirika sirika au nebi gwele au, tebida muku ulikika. Tebida muku ulikika. Mituwale etano mutima, eja dola. Bangamba jensigo mituwale esatu, eja dola. Oba echivumba chari mituwale obe nana jo, obe etano. Na yebo banga, elimu kumeditele, kulijajari mediteli ya niyao, business etambula. Omutima mituwale avili ya gadola kwasa. Kati baganda bangi ne banyina za bampuliriza. Tokiriza kujjanja ba muntu batuliwo. Mubiriwo.
Siga manti ubati uweda likili. Neda, tomanya, chinadilia. So, echo chiwede. Ensimba denku lakati uweda niso kuparuka. Bateka wone intalo, nezita andikiliza. Neba wambile mawa, neba jamu insigo. So, echo chiwede. Njagade nchogereko. Mchimanye. Era mgezeko no kubanga mwege indiliza. Kubanga tiwa dichiri mulibia. Central African Republic, Chadi, wano, nemo Kenya hawe chidi, nemo Uganda wanachuguli yao. Kakani ngambaliza, abalonzi, kubanga tugira mbiya kuronda, siwa kutuogira kubintu minu. Abalonzi, jaga babu lidake chinuchi. Mwengendi lezi mandabi ya ufuzi. Mwengendi lezi nyo. Mwengendi lezi. Mu Mexico, muna vya bufuzi omu kubogela po abasingo kuyamba abantu. Ayatuli deba nne mu parliament. Neyambula nengoyi. Oshibute kwa DJ nike. Yeyambu dengoyi na abira mute. Naganze mundaba. Katika ambere mute. Kuwanga sente zonda muzibio muzima zewo. Abantu bana abata ambulo wereli. Abata ina wakusula. Abasule njala. Katika ambalage babera. Nagamba neyambude mwechiba isi zabu vi. Ne walumali mwuri ya sente. Aba suranga. Nga tebali dechi intucho na. Tebali na chakwa ambala. Yeyambuli deba ne mparlamenti. Member of parliament in Mexico. Yeyambuli deba ne. Nga ino urumi. Aba uwe fula abo ogero urunji. Nse mamani. Nenga boba linda mba wakaluru. Temuja kudamu bala. Abalonzi bakwano bange. Ngena kibadira mu kibabulira. Ate sijja kuwa kibabulira. Mwina akuwa. Omuntu abadde naawe mbizibu. Si bino okumbanga lino. Ngamba abadde nammwe. Mube bannaabwe. Mubafeeko mubaagale. Era enkya topiki yange ejja kutambulira awo. Kubanga tukoyi. Tukoyi. Tukoi ya dala. Nse mkama wange wano wamuvunziza. Era jo katono nzije mu studio wano. Katono nzije mu studio. Nganja gara chikubewo. Kubango musajja ujeme. Aino urumi. Musajja watutata wa mwere de. Asomede weru. Amazebu lichimu. Olinga akene ncha. Ngamutuwa na mkoti. Igeme bwa wangula bano misangu jobutasoma yaba wangula da buli ajja mukuba chikuna muwangulirawo kubanga tebali na buyinyo ate na abalika abantu bayine jogo kubanga bite bachi amusobola yeba kiriza dadi igeme yakolira da abantu igeme business zili mujinja ate mu constituency ye enyumba ya igeme eri masese. Ame masisema mula ulikasea. Abade wo. Newa muja kechifo. Yali wo. Yali wa mubili. Kati banyu niye vivozi vozi vita kuatakana. Omuntu nze kambabule kama zima chino kanchi ogele. Omuntu ne wabiranga suwa chivina achu. Muwaka lulu. Kastabanga abade na mwembera yona. Mwabalonzi mwlekina kutunulide vivina. Omuntu ne wabanga suwa chivina achu. Naye nga abadde mukozi nga abaddewo ku lwammwe mu mwaka lu bye bagenda okubaawo ku lwammwe enkya katutunke nze musajja akabaka lubwa kyemba ate lya ntama hedeidi bali batusakaga omuddwaniro atakumira mpeera abankumbi enkya buninde tujja kubatwogera ebintu bingi nnyo